Tu vois, subiza baby, okubera nange. Non, subizo kunzalira abana. Mumazi madala, yego wampangulai. Wansesera baby, mutima gwange. Erinya lyonze buliwe ndi ulirai. Ndi ulira dalanga lindi magumba. Njagala tube babiri, paka luberera nkusubiza ma baby. Siza kuti omulungi nze wansubiza gamba gamba wansubiza Spicy Diana ansi njagala tukirize my abalungi abekumidde ku The Mix Media mujje baleko gye mutuusaako engalo amanya n'eddoboozi akose eki pulezidenti w'e Masaka City bambi subscribinga kona ku kade omale onyige olubere ng'ofuna obubaka bonna bwe tuba tutaddeyo. Ntumirako abantu mwenna abali waffe wano e Uganda, abali e Kenya, e Tanzania, e Qatar, e Dubai, Toronto, bakadama mwenna mbagala nnyo. Mama John amanyiddwa nga Bad Black mutumiddeko nnyo. Mukulikeyo mwenna ababadde mu bivvulu, Modra abaddeyo n'ekivvulu, Acidic Vocal, abasoga mwenna mbayoza ayoza, Mudra nawe nkuyoza ayoza. Onako olwaleero ndowooza tugenda ku Serena ewa Dr. Jose Chameleon. Nga tena kuz'omwezi musanvu omwezi ogwa Sebutemba Jahaz Beers ewa Mickey Wine namu abanagende ewa Gravity kati oli gy'anaayagala gy'anaakola ki gy'anaalaga naye nga 24 Januari 2025 King Saha alina concert tugendeyo tumuwagire olunaku nno olwaleero nno munnange nno sirinze ka ku seeti y'onaku olwaleero nninako nno omuyimbi kazikuba nnyimba nnaazirina ate omuziki agutegeera ali wano Rasta. Nenga ki ekiriwo sooka obuze ku balabi ba The Mix Media? Ntumirako abalabi ba The Mix Media mwenna nga sinagenda wala amannya oba erinnya nkozesa Shamitex ku TikTok, ku YouTube, WhatsApp yonna sooka kuteeka mu biteeso wali Shamitex. Buno obudde mpozi bwegamba kwekyo tandike n'amannya amannya nga nkozesezza ageeri ewaffe ageeri ewaka eri ewaka nze Kibuuka Shafik ndi mwana wa mamba nzaalibwa omukulu Kibuuka Isima Masaka mu disitulikiti ya Ssembabule abasinga bayinza okuba nga bamumanyiiko omukulu gwe bayita MP Musherule muwulira Musherule muwala wa kuteesa nva mu lulyo olwo Musherule muwala wa kuki lwakuba munnayinza bya politics hanze bya politics biyingira nnyo naye nga nva mu ttuluba eryo abamanyiko oyo MP Musherule oba muwala wa kuteesa ne kuteesa yaliko MP n'abuvaako ya eyo gye nviira mu disitulikiti ya Ssembabule kyenyinza okugambako mungeje natandika music nze music namutandika nga akyali mwana muto mwana music oyo namutandika kati nga tatuna bagenda yeyo kati era n'okusoma wasomera eyo nasomera eyo nasomera eyo wabule ekyandeeta mu town ate yali ndongo olwo watuukanga mu kirasi ki nze mukumala kirasi nayingi namaliriza S4 nasoma S4 nenjagala okweyongera mu S5 busende ne bwegiraagiramu awo ngaawo bimanyi kwe kuyingira ghetto netandika obulamu bwa nayingira obulamu bwa ghetto nayingira kawempa awo ntuuka wawo nsangawo eggaali z'abamudra soko tuwuliremu okuyingira ghetto yo life eri etya biki ebyetaagisa muganda wange ghetto okunyigiriza era abaana abali mu ghetto eyo mwana mbawa respect ya ddala mbawa respect abaana abayise mu mbeera eyo musajja nze nasulirako akakomando nyinza okugamba nti nasulirako muwogo w'ebitaano era abakyali bange mwenna abandaba ekyaddala nvudde wala omuziki ngukubye naye mpise mu kutoba okw'amaanyi eyo ghetto gy'olaba eyo abaana b'ewansi abo mubalaba ne abaana basula ku mabalaza abaana babakozesa ebirimu olimu nga babajjaeyo mu kyalo ne babaleta ne babakwasa osimanyo ba plastika abaana bayita mu kubonaabono kati awo wasula asasulawo bajasitapoi tuluba lino nti osobola okukyenkya okitegeera nga tayina muyadde ebya madatefe najja ku kkubo ng'agenda kuwenja jasiti lwasa anoonye olwasa ani amuwaddeyo akaasa kagenda osulira nga wagenda okugwa kyobola abaana abasinga bambi babba n'okubba tebandiyagadde kubba nga ne wagenda okujja olwasa wakwegayirira buno obudde nze empitayo eyo mu ghetto mwana ngamba Shami
nemukwatire bat nemukwatire fite nemukwati ositegera kuba manye yo life najiita muko nali nsuze okumale nakez nga sikola nga sirina kya kulya nonzo kumboza nabera ontya era wabera oti ositegera enakez nga siride sinywedde nenga atenga mbera obwenti netunulira abantu bwenti nenegombo muwala je kyasinga ngo kunkubeje bali ogombo tyo muwala suko natunulira ngo muwala bwenti musajja enera akananga kadala ositegera nempulira nga naye nga ndabo busobozi bwange sirina muyade olonga soa kagamba yo kigambo nga mpulira bwe nakagamba wenti kagena kuntunulira utunulize we kali kalabe ye ositegera kagamba ale kakazala we ne nebaza mukama yankwatako mbona obudde sinafuna na management yadde ba promoter ositegera okujjako abankozesa mabala benyinza okugamba nembu manager nti wange kati ngono byagenda nadiri ngeri naye okulabika nga nebezaawo nensobola okubanga mbeera ate mbulamu obulungi nenfubafuba nemba n'abaana bensobola buno obudde musajja wange nyina abaana bendabirira abaana abageto saabange bendabirira bentambuza nyina abaana basatu nabo bayimbi buno obudde nyina abaana basatu omudansa omulala akuba mupiira omulala muyimbi abaana nzamba bezezaawo ate nga nabajja mu ghetto bubi nnyo bubi nnyo era ngamba omuntu ali eyasobola okunjoyiningako okusobola okusitula bali abaana netubajjayo gye bali osobola okunkangako nayagala okuba okuntwala nga manager era osobola osobola okuntuukako netwogera netuva mu biri ebyabafeera ebiri kuba oli agenda akubira essimu nti yaee okitegeera amaanyi g'abantu go buno obudde nga kolaki nayitaawo mu kitundu abantu nebagamba ono kyagulanyi wakumeka nebagamba ono kyagulanyi wakubiri tosobola kunkwatiraawo kawempe nansana temuli polisi osobola kunsibiraawo nvaayo nga siwadde yadde ekikumi ekyo nkyekakasa okusinziira omukwana abaana gwe bakolaki abaana bagamba teeri agenda kukwatako ffe nga wetuli kati olwo music omuyingira otya music mu kumuyingira musajja wange music namuva dda nga mwagala kuba muzeeyi wange yali muyimbi muzeeyi wange bwe yatuuka yasoma n'amaliriza e Makerere nayingira music yamukuba okumala emyaka 20 be basajja abayimbako ne bakamiliyoni naye yalimu ekikono naatuuka musajja watu n'alemebwa era ennyimba zaazirina gye ziri eyo waliyo Power of Africa waliyo maama wa watoto luyimba lwa Luswayiri bulungi nnyo ennyimba ezo kati ku nnyumba za muzeeyo kyajjukirako ezimuzalina oluyimba luyasinga okunkubira nze ne lunyumira era nga ne buno obudde mu maaso eyo mbiruddamu ne ndukuba oluyimba olwo because lulungi lwali luwaana ensi yaffe Uganda ne buno obudde ensi ndaba nga ate abantu bagitango okitegeera eriyokuba n'agamba nti era naluteekayo ku YouTube yange osobola okuteekamu Shamitex oba osobola okunoonya Power of Africa by Shamitex gye luli eyo yagamba nti titukole n'amaanyi enseno tugizimbe entalo zigwewo tuzifuuwe mu ŋŋombe eringa omuti ogwabala emiyembe namwe abatuufu gaffe tusaba mirembe erimu amawanga mangi batayimba saba kimu tubere nga tweyisa bulungi erimu ebirungi bingi ikyo bolaba bagyetanira nabo bangi o Uganda is the power of Africa ensi yaffe no Uganda power of Africa nagamba wano nti mbasaba kimu batayituse kimu amadini amawanga tebitumalangamu ebyobugaga mu nseno ffe twabisangamu alali lujja kukyalumu naffe tubirekemu lwaki batayitweyawulamu kyokka mu maaso ga Katonda yamanyi tuli omu tubere bumu ffe tusekimu tukwatire wamu tuleme kweyawulamu ensimbi n'amawanga twabisangamu kyokka byona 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 mu nseno okitegeera musajja wange kati ze nnyimba zojjukirayo kati ezo nnyimba musajja wange zonna ennyimba za muzeeyi zindi wano naye nga nze okuyingira music muzeeyi wekyagaana nagamba amateeka mateeka nina okukikola era mwenna abandaba abaliko online yadda mixed media mumanye ekintu kimu nzija oba ki oba ki nzija gwe nfollowingako obufollowings kati osinga kuyimba kika kye kya music buno obudde
kuba dancehall. Kuba dancehall. Kuba dancehall buno budde. Music gwe ntambuliramu. Nenja galampa abantu amanyi bamanye nti nzikola ki. Oba dogo, oba chichi, kaberu bali nzija. Oja. Kuba muzeyi yo kiwali kyakola ki? Kyagana. We kiba kyagana nze nnyino okukigula. Musayi gwafu butuke eri wansi. Okuyimba kwaveri kati nzija era munninde. Amanyi g'abantu ge bandaze sigenda baswaza kasitamu banga ndi nammwe nze kisobola okunnema nga ndi nzeka naye wemba n'abantu kiba kisobola kigenda kuba ndi naawe kijja kuba kasofo inaye nyimba mmeka buno obudde ndi mu nyimba munaana se nyimba munaana ya kayimba kike watandikirako oluyimba lwe natandikirako wansubiza oluyimba olwo nalukola spice yansubiza kolabo luddamu lulungi lugamba nti Tuwansubiza baby okubeera nange Nonsubiza okunzalira abaana Mumazima ddala yegwe wampangulai Wansesera baby mutima gwange Erinnya lyo nze buli we ndiwulirai Ndiwulira ddala nga lindi magumba Njagala tube babiri paka lubeerera Nkusubiza ma baby siyinza kuta omulungi nze Wansubiza gamba gamba Wansubiza Spicy Diana Wansu Njagalo chukirize my my Spicy Wansubiza Spicy mwa musinga notia Spicy Anti katina de chakunyo nyola wali ngachari mugeto Fubu tuka keyo mugeto ngachari mugeta au Nenjiriba nenjiriba ningamba katibu nobude Bwena tulo butu zeno Sigena kufuna ngeja ya kuba mnyuzi. Kateo kuba wimanyi vinebeo gena mstudio gena kutuka msaja. Kame mituwala sata na kolo uriimba. Bagame video ya mituwala video ni ube mungu chitundu. Ngamoba bude siri na sente. Kwe kupanga panga nenta andika. Nafuna msaja. Ba waka saso wala kuba yo. Mwa bude naenda kutandika na gamba sija kuba yo. Na kuba yo wajia gamba nyono nese. Mashitegele. Kupanda jeno kola. Nyatuka ni wagwa nga nabu msajia biya kwa mwana nga Olongo stegi. Kola bichi Aluwe ya liyande sao kwa nsa kuduka Nenda banga Bula mbua ubo kubela ote buja kwenye milanga nne Ngamba kanyingire kwa gete eno ndabi Babobi wa ini jebava Bani baka miri bonna jeba kwa lachi Nangye ni ngamba kansoke ntuke yu ndabi Mwana beche chiri yu Mwachitege la wenda tuka mwane sange mbera Nesoka nenyigamu Boya nyigo bula bende ngamba njabu fitigamu nga nebo enfu nakakola mpuliranga okalyamu enkwacho yo enkwacho awo musajja wange njaga okwate bebimpa vibe bebikuwa vibe stamba ne vibe wali nkyo kati gwe okozesa kikaki buno obudde okozesa kiprayini bayi manyi oli wakali kali kiri ekikuba ekijjako okozesa kiprayini akanyonyi kotokwatako awo saga agenda wawo ku mafuta awo sokoveyo kati bwe nayingira ghetto obulamu bwa ghetto mwana ne mbuberamu okonenda abanga bunyizeemu nefuna omunige era naye yali mu ghetto kyobola bankugamba sokusanga omwana wa ghetto nawe mugamba nti musajja wange enjala ennuma N'atadamu kugamba bino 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 biki nakwatira wawa akabidi nakakwa kuba kimanyi yali akikoze eki ati ntuko muniga ni mugamba manya kiro musajja nti yali atambuza ngo ni mugamba mugana ne mpayo obugoye obwa musatu nange tandike mu okugiragira mu fude mu ekyo okulya nga nabu kusabiriza kuga kususse ha muniga ina ngamba ndoza ne yalabanga katonda muwadde nampa ne nkoze sa mazima Ngolo olo yapo bugoye busatu ngabu mperede ku 10 years tantan kati mvana akabawe nenyingira ghetto mwenyini awekawe pao tukawe tine sanga abaniga ne maga mwana chiri chiti ya chini mbayi tiramu mbugalo chiti chagumo chitondo chine chiti shati mwana bichi biche ngabe chiri kole bonga ya dalo chitegera embe mu abaniga ne bampera osente ne nibagula ko bibiri ne sigaza chimu ne nkwata mu echeji echesa ne manyo mugaga alina ko gumo chitondo ngamba Jitogoza nsobola okukola nga bwe nadda eri ate bampa obusente bumeka okumala omwezi wano nsobola okuyirwa ne ngawa kale etandiko kiri be yali ampa engoye ezi ne nyingira engoye kumi ne nyingira engoye makumi aga ola nesize ne nyingira nga ampa makumi aga ne ntuuka we natuuka mu makumi ataano ne tandika okujjayo ezange olwo nga ntwala mu wino natuuka mu site mu wino na mbiyingira Enjire ngoye n'enjire ngoye kati bwe natuuka ate nfuna omwana andaga nti ate ekyo tuyina ekyaffe ekifuna tekimanyi ekyo olwo kyali ki naŋŋamba ebyenjala
Njala na yozimanyi. Njala ezenjala musajja buno budde zezintu siza wano wendi. Ezenjala. Ewaffe eri mukyalo babizala wani bagamba byaki? Byakisiru. Naye wano musite bikola. Musajja wange sokunoonya emirimu gyonna omulimu ogusinga ogw'enjawulo okuyingiza ssente nga mitini. Ntuuko muniga ngamba osofuna kacupa kamu ka 1500 n'ogenda nsiga omukazi n'akuwa 5 nga leka naawe. N'ofuna n'akatebe? Eki. Kati nze nasookeramu ebyo mu kuyiriba. Naye olw'okuba Mukama yanzigulira mu kiseera kye mbagamba nti nzija, munninde nti nzija. Nakwata olunaku olwasooka. Ne ngula obucupa bwayi, nakozesa 3,000 kapito byonna. Kapito atandika. Ne mpitamu ku mwasha. Ne mvayo n'ogumu ekitundu. Nga nkozesa kapito ameka? Nvudeyo n'ogumu ekitundu. Naye nga n'omuninge yabinjigiriza nze yabinjigiriza mu lunaku olwa. Lumu. Ne mvayo n'ogumu ekitundu. Ne ngamba, kitegeeza n'ebino bikolaki? Kasooke ndabe. Nenjiriba nenjiriba musajja wange nakola nentukate nenkola mu saluni. Saluni eyo eri awo nasa nawo mu Kinyarwanda awo. Nakola mu saluni negenda ng'erinnya linnyamu. Erinnya nentuka nenkyaza ne Spice Diana ajati ku lusuumu ne bajjawo. Spice awo we musinga. We musingira awo. Buno obudde mukubira ne mugamba Spice. Oli ludda wa. Eyali owegete yali anonye olukumi olw'okulya ne rubula. Buno obudde okubira Spice ne mugamba oliwa. Okitegeera? Kati gwe mulundi gwange ogwasooka okumusinkana. Mu kumusinkana bambi yandaga essanyu talina mbeera. Spice yandaga nti talina kibeera. Okitegeera? Embeerawo okaawo nagamba nti awe we nakoleramu ka challenge ku lulimba lwange lwe nali nnyina wansuubiza. Ne nnyimba muko ne mugamba nti lwesikulabye konsulantawa. Nemere wenjirya naye kawa njagala tube babiri nga Adamu ne Hawa nkusuubiza Spice siyinza kuta olwakamukubira nawulira nti oluyimba luliko ki era yalufiringanaga oluyimba olwo lulwo ne mugamba lwali nagamba tujja lukola kolabo emugamba kale naye buno obudde era mukubira naye nga bamanyi bamaneja balimu kino bagamba wakyaliwo ennyimba zakyalina mumaliriza ne kolabo yo girinde egenda kukola ki era yangamba kimu ekola ki era mugirinde buno obudde era mugenda kuddamu olwo lwennyini nyina oba mujja kuyiyayo olulala just oluyimba olwo yalufiiringa n'alwagala wabula tuyinza kutuusa mu ndowooza bugambo butiriye naye nga yo ejja kusigala kimu wansuubiza yo ejja kusigala ekyali lumu nti wansuubiza kola nsajja kuba wansuubiza kuba gye yayagala kati buno obudde ennyimba kizoyina ezitambula kati buno obudde ennyimba zennyinawo ezitambula nyina oluyimba lwe nakakola n'ozambaawo buno obudde ludduka luli nti ensolo by Shamitex nti kwata kwata ko betambe munoto mukwata ko nsola ozambe to mukwata ko egonda te karuba eringalato masavu masavu obanji kube engalo ani ali waje kube engalo mama ani ali waje kube engalo sha ebwetwe era boteka mu ensolo by Shamitex futi ozambe ogenda kubanga olufuna bufuni naboteka mu tes Shamitex ku YouTube majja kubaba kundetera naye nga nyina ekiyimba ekikuba kati kiyimba ki ekiriko ekikuba nyina ekiyimba ekikuba nakoze ye ensolo n'ozambe ozambe buno obudde kwali naye nyina ekiyimba bwetuuka mu bbaala nga kyabaana bakivaako era olwo oluyimba mu lulinde bali luyita tulumamira gye luli eri ku YouTube ku TikTok wonna olwo olwo tulumamira lw'abaana abageto olukubira bankoola oluyimba olwo nga nakaluwandiika nali mu geto eyo benafuna vibe nali mukuluma olungi okalumisa ki kuba banga baluwa ak'omuceere waliwo wakalumisa obuwunga waliwo bakalumisa amazzi sukati okalumisa musajja wange mu obudde nayesaga nti nakozesanga omuceere kuba nali nkyali mu mbeera eri wansi nafunayo otuzzi twange giramu awo nentekayo takisini nensaba bubigiji okitegeera nentekayo naye nga awo nga nkyali mu mbeera ki kati bwe nalubanga nafuna vibe ne ngamba naye baana bageto nakikubanga nze kunyumirwa olwo oluyimba saalukubako nti mbu njagala hiti naye buno obudde ye hiti eriko ey'amaanyi olwo oluyimba era lugenda kutunda kyemaliriza obutava kuba terimu kuva ndoza nga sinnazaalibwa ne muzaiwe nga tannazaalibwa golooza akakola akatandika ddi
Simanyi. Eh? Simanyi. Buli omu yakogera ko bogeze. Ali emiskili yayogera ko bogeze kachi kakola. Bakogera ko bogeze. Nena kuba line zange ziri zonna. Vibe yo naje nalinyena. Najiwandika ngekwata ku nkola era kubana bageto enkola yo mugirinde egamba nti tuluma nze shamitekisi nnuma wama muzeeyo aluma muzeeyo manyi ngamba nsimanyi muzeeyo oyo muzeeyo oyo aliko buno obudde kale mukulu wa Museveni mukulu wa Muhoozi kitaba Muhoozi sija mwogera linnya kati batata Muhoozi yani oyo ntiza shamitekisi nnuma wama muzeeyo aluma aa ye kambabuze muno muluma ngawo banzira kiguno mulembe tuluma wamaze kambabuze muno muluma guno mulembe tulu kati mugamba tuluma banange tuluma fetuluma tuluma mira fetuluma fetuluma femuno mubala tuluma fetuluma abana bageto fetuluma gamba tuluma bana okitegeera eyekolansi ataina jankusike ku mukono zengambi atalina mira jankusike ku mukono ataina jankusike ku mukono zengambi atalina mira ole kati tulina nakyo ngamba nga ndi ku mira kuba muzeeyi yatutakati fetuli ku mira guno mulembalali tuli kumira kuba muzeeyi yatutakatife tugende tuluma banange tuluma akayimba ako kati okayimba wakayimira ku baana babaluma mu kakola akayimba nakakubira baana ba ghetto nakakubanga nkafiringa muli abaana bakaluma buli omu aluma saaki nga busaasinze wali oluyimba tuluma mira by shamitekisi otandika oluluma ojawulira vibe ezo nyinawe nakubanga ngamba nti abaana ba booda baluma takisi tulera baluma wama nebusekise buluma kati naba polisi baluma mbu wama naba polisi baluma mbu wama neba osi baluma baluma miranti baluma otegera kati akayimba ko waluwe tekere bali bagala okuleta nga bagala guba okamira mukibate kibakola bubi bachogera mwo budde ndoza mwo budde ba aha Mwobo obudde bali ba liletedde we nakubira oluyimba olwo. Mwobo obudde vibe omuzan mwezagirira awo nendo kola ki? Kyannuma nnyo. Nnyo. Era nga nekyo bakyetaagisa ki awe bali bagamba kagobera. Musajja simanyi banali nsobola okube. Nga nsobola okuttamu omuntu. Awo nali nsobola okuttamu omuntu. Okagoba otya. Kati bwaka ki bw'obalekera babagala okajjawo. Ha. Ekyadda mukole bwe muti. Mwenna abanengerako. Mugambe government. Mbasaba ekintu kimu. Mungambire government. Government. Yesu kiwa kakola. Eve kakola. Musajja wange. Mulimu omwana nga ne bw'omumme ekyokulya. Nga alina kakola. Taxi ni waliwe. Akakola kange wekali wali mmotoka. Wekali. Esagerangawo. Sitambula wali nga ndi mu mmotoka nga tekandi mu baga. Kabaawo. Oloka subula wa. Ate kati nkasubula waka kola bunaku bakansanza waka. Buli lunaku kabawe. Buli lunaku awo bakaleta bulesi direct. Ne kachameka. Byange byam anti kati buno obudde wali mu ghetto nali nkwata ka bati kabiri. Ekitege ate teri mwana aluma nkola nga mwavu. Era abasajja bakyasinze obugagga basajja baluma kakola. Bobale bigendera ku bosanga omusajja nga alumye buno buno obudde nze bosanga ali nga ndi mukuluma n'osaba n'ombuuza ebigendera ku byonna ebigendera ku byonna wali nga ndi mukuluma bigwera musente nga mmek sente musajja nzize nkozesa olunaku nga nnuma nze nga nze omu kyeja kyesatu nze buli lunaku ddeire olwo nga kuliko kinaki siridde na mmere yo sinnalya mmere kyeji kyesatu kuba kakola kange kajja special kati gatako bana basajja bange bano bamba nabo kuba nabo mbagulira wali enki nabo mbagulira wali enkola ne baba nayo wali fit gatako nina abaana bange wali wakubabba wabo bote bakaluma nenga bwe mbali nsasanya sente nyingi mu musajja wange kyobola bankugambye nti buno obudde neetaaga management naye nzoli ne waba talina sente bulungi nenga tusobola okukwatagana kyensinga okwagala ge mazima Sagala kunga manti ntegese egundi ya Masaka ntegeke shonya atombulireko satu
eyokunoga no jingamba osule erinnya lyange njagala nnyo amazima nga tusobola okukwatagana ekyo ekigenda okunjagaza management buno obudde kuba wenjagalira like mwezo promotion biki oyogena ibano kuba simba sola kugenda ate ngenda kuyimba ku big zone netuukireyo ate simanyi ebyowe bityo ekibinjagaza ekyo kakati buli kimu buli kintu kyokola kibaamu okusoomoozebwa kusoomoozebwa kiko wali osisinkanye ngokote kusobola kuva mutwe nga kuli ku nsonga ya music kyenyinza okugambamu ekyo mu music like njogera kyenyinza okwogerako njogera kuba DJ ne ba MC musajja nze nga nakatandika oyimba nagendako ku KBS Dance Force era manager wa KBS namba yenjirina bulungi twogera naye yasooka kuleta gamba jangu oyimbe naye abasajja basooka kuba ekikono bamaya oba DJ ba MC zaabwe kitegeera bambi mbadde mbasaba bakama bange muli nsonga nnene nnyo gye tuli nze abantu be nkyasinze okuwa respect bannamawulire ba DJ ba MC bantu bamaanyi nnyo gye ndi ba manager ba promoter mbawa nnyo respect era omuntu bwe yayita promoter ne wabaze wange nangamba ze aze kumbuzaako muwa respect ye munamawulire bwajje wange najja nti aze kunzijako interview kuwa respect okiwuliza nga bw'ozze nkuwa respect era nekuwa obudde nekugamba nti obadde oyita kyogamba osegera kati ekintu kye nasanga mu music ekya challenginga kyekyo ba DJ ba MC kyankugambye nti mbawaki naye osootuka omusajja omugamba nti era ay'oluyimba buli obudde nga nkyabiyiba nateekangayo oluyimba ennyimba obeezi musajja nga amaze n'okugamba soko nfunire kashayi biki biki n'omuweyayo ekitwalo muteseza agenda kukubira ennyimba ezi nakubaluma ate nawe nakubako haafu nova abantu tonafuna vaibu abantu balowooza nti tomanyi kola ki naye nga MC yakoze ki kyobola mbawa respect nti asobola okukolayo kyayagala asobola okukulemesa yadde goyimanyi oyimba biki biki notuuka wali noyimba nebikola ki nebigaana naye nga abo bye bantu abanchallenging era bali abaana abakyavaayo awo musajja wange omuziki gwakupambana omuziki osootuuka wali omusajja nakujjako nagamba sokoleete bino biki ba MC abo bayita mbaana abaana bayise mu kutoba okw'amaanyi musajja wange abaana bayita nakwata obusente bwe nabuwa MC MC n'amalobuli ate nayitawo ate namuconnecting wa DJ ne DJ namu kati okwekanga abaana nebatuka nebakyawa omuziki ekitegeera natuka nebagamba ngawulira tayagala nakuddayo mu bbaala olwekyo kati kusoomooze bwaki era okulala okulala kwe nasangamu nera nze musajja nsina kusomoza kwabaki kwe nasangamu kulyawo just ba DJ ne ba MC kuba we nagendayo producer wange bwena obudde nnyina omu mulala yankolera oluyimba yankolera oluyimba lumu yankolera wansobeza naye zino endala zonna zikolera wa Rafiki wa Rafiki Beats era okutuuka wato wendi Rafiki yantegeera kati okikwasaganya otya eno life ya ghetto nene ate n'oyimba wamanya ebintu ebyo bikyalenjingamu ebintu ebyo biba bikyalenjinga naye byanchallenjinga luli mu kusooka byanchallenjinga luli mu kusooka mbuuza obigatto otya okuba ng'oyimba ng'olina omulimu ng'ate ni mu ghetto olina obbawo obudde ntya wasookera ddala wali wamu tosobola kuyimba nga tokola muganda wange gwe wenna ali eyo ng'ogamba nti ogenda kuyimba nga tokola nze mbawa ekintu kimu manya ebyokuyimba bikulemye kuba ne manager okulaba tagenda kulaba ng'okyali wansi baagala ng'omaze kukola ki situkamu pulomoto okunoonya agenda kulaba omaze kukola ki nze buno obudde nakola n'ozamba oluyimba naye singa nali wa wansi nnyo era yitajja naye kukola ki namuwaayo kasente namuwaayo kasente kuba bomba obudde era yaddeko ennyo ng'atunda nnyo namuwaayo kasente nemuteekamu n'akamuntu kakange nekamunoonayo wali ewuwe netukolamu ekiyimba era vidiyo mugirindiri egenda kukola ki egenda kuggwa kirala kye mba ne nnyinza okugambamu ekyo nti nze nkeera musajja wange nengenda ne nkola n'osiga enjala zaffe kandi ngenda ku saluuni nyina abakazi abo bankubira era gw'oba oyagalako makeup simanyi oyagala kukola njala olina omukolo gwo onkubira bukubizi ne nkola ki nenzija
bonkubira nsolo kujja ne timu yange nabana biki byonnaggo byagalo yagalako byuda gero artificial biki byenamma jo bikola bulungi era gwe mulimo gumbezi sound guteka mu music ekegera oli ankubira bulungi nangamba nti shami nti enkyangenda kera ne tujja abantu bana aba abantu abana ne mbalanchi chebiri chesatu chemeka ne manyati ebe banyina mitwao jange 12 12 gumu ku bantu bameka bana oba 15 Mania Catimba Ingid. Never call a compacasan, Bagamokero, Sam, Kangina Kuban, Vidontical, Bacolam Pacasan Gamanana. Bacola compacasan Gamanana and Kubira produce at you. Only feel about you are bad about you. Catiwangamanti, Jamum Sajawangi. Langirin, your bamma Zobacola, Yaha. Studio when you were sour and to what bid is in the Jimalam. Malanzira Mugeto, Gokaiba, and Chiringa. A chidob, which was his manager, Covid, and Covid, and here to Kaga Kushogan, a Kuiba, and Tinoati, or not wait in the Beruti. Gani Mugeto Zangedi, by Chiris, or Chitagan. Binuji Chibi of Funyam. I don't give Saloni or Kainam. Binuji Chibi, I love your Funyam. A church engine at Funyam, music will no good day, but I got a good tide of pressure. Nestidala, a maniga band. Amanyi g'abantu ky'ensonga enkulu saluni njirina wali naye amanyi g'abantu musajja wange nina abantu abewansa ku kitundu awo abewaka ne basi bawaka ne wembeno gyenkole wempitawo ne kale bakugamba nti nze buli omu muteeka mu respect bazisobola kuyita ku mukadde esimubuuza mulimu wensobola okutukale ndowooza oba nakyo ekyo kyokka omuntu okumulaga nti tolina bibeera bibi kuba tebampuliangako mbu nze nyombye simanya mpisa sirwanangako nze nga ndi mugundi mpozika oli nga yasomeza ngaoba nabaniga bebanyingiramu obubi abali bebafera eyo naye nze bo sirina kibeera musajja wange tolina kibeera oli bwanzija nga zze nti njagala kolabo musajja wange agala biki ne twogera nekiggwa mu music olina abakuyambyeko Music musajja wange alinga nyambyeko producer wange ne promoter fiki abasajja banyambide ddala kuba kati nawo nyambi yes goyinza okulaba nti okujja okunzijako challenge okujja okunzijako interview nti kuwadde omukisa ne nawo olinga nyambi kyankugambye nti bannamawulire nze respect nze n'omuntu wewansi gwensinga ennyo abanyambi ne wabazze ng'akoze ki Nze manye ekintu kimu nti we mba njogera n'omuntu yenna siri ku level nti ono w'amaanyi ate simanyi ono bw'ogamba ku ekyo bonna bannyambye n'abantu bano basajja bange abanno na poliisi bonna bakola ki kati wekugambira nti abantu ba bulijjo bonna babakoze ki kati mu ghetto y'osubira okukolayo ku kivulo oba osubira okukolayo ekivulo ewantu ewalala wonna ekivulu ekivulu kyo mu kirinde ngenda kukiteekawo na waka oba bagamba sooka okuba ewammwe olyoka otambaale ekivulu kijjayo ewaffe era mu ghetto awo nja kutegekawo naye nja kutegeka na street jam kuba nze musajja wange poliisi sikyagitya poliisi si kyabatya nali mbatya luli naye kati nsobola okutuukirira osi ne mugamba watagwani nangamba atebiki ne mugamba kye essimu emu kati abaana nga bajja ate abaana alinda poliisi kujyokya nga yakutadde dda amaanyi g'abantu agonga lina ngesiga ate kasitamba n'abantu bange kyobola mbateeka mu respect nze n'okusinga poliisi abantu bateka mu respect za bantu ba bulijjo bateka mu respect okusinga baki abantu kuba abantu abo nga bakutte obubaza ne bagamba kati balumbye poliisi tosobola kusanga poliisi n'omwako mona badduks abasajja abajja wali ne bagamba tugenda kujyokya nali munda bwenti nawe n'otyamu osimba kawe yagula n'agamba sebo genda otukoze biki genda ani akudizayininga Designinga, but no good designer for a designer. But Angariranga will be managed and a polar combo, we know. You become Bobian onions. Narumba Yoko, Nera will sang on one of the Tegero Bruin defeat.
Yasobola okunnyambaza. Asobola okwambaza. Naye okunnyambaza awo ngenda kusooka funa management. Nina kusooka funa management awo maaso. Sitanfuna management bulungi. Kigenda kuba steady. Naawe oyinamu obudde bwo obw'eddembe. Waawe otera okiringa oba twali ku saluuni, twali mu kuba muziki, waawe otera okiringamu. Bwe ntera okukiringamuko, ntera kukozesa ddala mu weekend ezo. Yadde ba customer batera okujja abangi. Nenzo nakule sande manyolwe wa ntula ko mugeto simu nengireke waka nenkwata tulu yake wali notandika ya bachiba notandika nenkatandika ne jale jale njira msajja wange buno budde abwala binali negomba kati mbafuna era we badenzi jao abawala Benali negomba nsobola okuba funa buno obudde lwakuba sinaba ekitegeera buno obudde nsobola obbafuna naye tonaba kabe muwala bebekulu kabe wa kamiliyoni kabe wakyagulanyi nsobola omulumba buno obudde era ne pakinga wali akamotoka kangene ngamba muwala mwagala oyo Ekitegeera ne mufuna naye sinaba kufuna nkyalinzeemu nkyapimaapimamu anaaba omutuufu buno obudde nasooka enziguse n'endonga etuuke ku saiti ndyoke nfuna omu kati tolinayo wadde ono wadde ka girlfriend yaawe nkyawo muziza kale kyesaagalira asaagala nnyo okugatika kale wemba njagadde n'omuntu nze nnyina true love ya ddala kyola nkugambye njagala nnyo abantu nze nnyina true love sisobola kugenda wali ne ngamba muntu naye nane mugasa ate ne mukwata layini bambi nkwagala nnyo biki ate ne nzira ne kumulabami obeera omu one love we mba nfunye oyo waddala genda kuba nayo oyo omu kuba kyalina oli kyakola ki ono kyalina amabeere alina gwe gati n'oli alina abiri okitege wali wanseera oba bimanyi wali wonna nga tumaliriza kati omuntu aba akwetaze wana wawo osinga okuyimba omuntu asobola okupangisa nti njagala nnyimbire ku mukolo njagala nnyimbire nti wana wagwe osinga okuyimba buno obudde singa oli aba akwetaze ennyimba z'emikolo nzirina nyina oluyimba linayimbirako kabaka olwamaganda nyina ziwansubi ennyimba z'emikolo nzirina ate n'ez'amabaala nzirina naye ng'okusingira ddala mabaala ago bishebe kuba ennyimba zisinga otunda ezinakuba ez'amabaala zituluma mira ezo no stress fertility mu no stress ekyo ngombe eyo yavira dala kushamite kisirwa kubaya kanga kati ni timu no stress yavira dala ku mukuru shamite kisi inze ero gendo okusaasaana obulungi inze no stress eyo jawulira oluyimba na lukola jeruli eyo era ayagala okunfuna osobola okunkubirako buno obudde sinafuna management ngawe mbagambye nti nkyagikola ki naye nga buno obudde osobola okunkubira ku namba yange esimu ya Airtel eri 0740 659644 abantu bange abewansi abayinza obutasobola luzungu eri 0740 659644 oyinza okumbuuza lwaki ogisomye mu luganda kati ne bali bali abaana baffe abomugeto nosooka ogibasomeremu kati bali abo abaana b'omugeto wali wonna mbabo nagibasomera mu lwaffe wali wali mu luniga abaana b'ewaka era ojja kugira bugizi wali wali ojja kuwandika nooti wali emisanvu bw'omaliza owandiike fote wali otekeyo wali after 40 otekeyo 65 otekeyo wali mwenda 6 omalo wandike 40 wali baba niga wali baba kitege baba yita mu kodi wali baba zitegera bulungi kati naba china ibichao naba mu china nalo msa no rubawe mani no china wali naliingira mwana gwe agenda mu china wali shao shi usaka after shao shi usaka teka yo mimula la mimula teka yo bomboliati after bomboliati teka yo siku saa siku saye sembayo ojja kubeera ng'ofuna bulungi wali olwo oluchina olwo oluchina wali siku saye sembayo oba ojja kunfuna fiti naye nga enamba y'essimu njiddamu mu lulimi oluganda erizi 0740 659644
nkubirako obukubize simu nzaba nayo buno obudde saga muddemu babaferi muganda wange ekintu kiri yadde nzaba nabanda z'amaanyi ne sagala nnyo obuvuyo okitegeera nze njala mbereka awo nga poliisi terina musango gwange naye kiri yakireeseewo oko era abaana ne balaga amaanyi nti teri we bansibira mpozziko nga bamaze kukola ki bo bangambye mpozziko nga bamaze kufa kati omuntu aba yeetaaze music owawanyiza okumujja ku social media platform ku social medias yonna gyali bw'ogenda ku YouTube n'oteekamu Shamitex Shamitex SHAMTEX kyokka buli wamu gwe teekawo bitesi Shamitex gyali ogenda kuba onfuna buli wamu ojja kuba onfuna bufunyi ne ku TikTok Shamitex ojja kuba okola ki ojja kuba onfuna buli wamu waali yamalo doctor iyi kati nyoza okutuuka ku ddala lino omusajja atyandikome ennyimba neziba nga teziri wantu wona waliwo osinga nanga teziri omusajja wakati ate oyo mumusic aba akyakola muti wobutuuka ku tikundi ku YouTube nga tewali luyimba lwo bubaka ki bwolekera abantu abatannaba kuyingira music obubaka bwe mbalekera abatannayingira music buno obudde kati nno kyenja osooka ate buli mwana avaayo ekitone kyayina baana basinga baagala kuyimba sitegeera obubaka bwe mbalekera manya okubuuza aha obubaka bwobalekera obubaka bwe mbalekera kyenyinza bagamba topowa muganda wange topowa oba owuliranga ekirooto kyo kyakuyimba topowa lemerako ojja kutuukayo wagula eyo ojja kutuuka ate omwana ng'obadde okyali wansi nnyo era nakyo nkukubiriza nze mwenna mbawadde kolabo ya bwereere gy'oba ng'okyali eyo ng'owulira oyagala okusituka ng'oli muyimbi following ako nonyereza ako ojje tugende mu studio nyakuwa kolabo ku bwereere mpozziko era olinakozesa chance bukyali nga sinafuna management ne bwe maliza ofuna management ebiddirira byonna mbagenda kumala byakumala kuteesako ne manaje okitegeera naye buno obudde nze mbawadde kuba mmanya endongo nga bwemenya naliko mu ghetto nga nonya napaka kolabo naye nze mbawadde ayagala kukolabo bwajja ng'olimbayo lwa ddala genda bugenzi mu studio nekikola ki bubaka kibolekera bafaani bo obubaka bwe mbawa baganda bange mbasaba ekintu kimu nga ndi nammwe nga ndi naawe gwa ndaba tujja kukikola nga ndi naawe tujja kukikola naye bwe mba nzeka kisobola okunnemerera maama taata muganda wange wenna ndaba mikwano gyange mbasaba busabi mbasaba busabi oba ekiba kyetagisiza kufukamira oba nize ndi musajja muganda ndi musajja muganda ekiba kyetagisiza kufukamira mbasaba tukikole mbasaba munfolowingeko munnonyerezeeko sijja bayiwa nja kutuukayo muganda wange maama wange woba oli muzadde mbasaba busabi tukikole mikwano gyange gyonna nfukamidde awo bonna nga mbasaba njagala mumpanike era tukikole ndi nammwe sijja bayiwa endongo nja gikuba nze mbanoonyeza omuziko ogunyuma ndabba kubira endongo enyuma mwe munnoonyerezeeko obunoonyereza Shamitex bubaka kibolekera abaana ba ghetto eyo abaana ba ghetto baganda bange kyenyinza obbagamba ekintu kimu saagala muddemu okwokubeera mu mbeera eri musajja wange nayitamu bw'oba nga gy'oli eyo mu ghetto ng'olaba biganye bisibye ng'oye biganye nga si bano nti mutuufu ogenda kunkubira ate ng'olinamu ekizika kyo naye ng'olaba biganye musajja wange tosulanga njagala tosulanga njala noonye enamba yange 0745 96 44 nkubiraako oyo omwana wa ghetto oyo nkubiraako musajja wange ati siko nja kuteerako 5 ojjeko ennya 5 olye osule fiiti akakola ekaba kabuze nkoonaako nga biganye nkoonaako
kyemmanyi bwe nnaku omulundi ogusooka n'ogwokubiri nsobola n'okukubalya naye okugamba ekiriwo nti okimanyi nti egwe atalina mulimu ng'oli mu ghetto ng'olaba byensise nsobola okupangirawo ebitambula nga nange kyali wange bwe yannyamba nsobola okuwa amagezi agatandika okukola ki okola ndi muntu w'abantu kuba ba njagala nina sikitooka awo gye nalina ssumula gye natandikirako muniga najja n'ajigiraagirane yali edduse nnyo yali edduse kuba nalina emitwalo nali mitwalo 73 biki biki awo muniga n'agiwaabira naye era nange nagenda ogiggulawo kale we nakiteera nagenda ogiggulawo muniga yagenzigulira ate yabigenda yagitwala yeyagigira n'agikola anyway kasooka webaze kuba maneja abo buno obudde ekintu kyenyinza okwebaza nebaza ku basajja abampita mu mabaala bamaneja kowasisi ku big zone lwakuba yagenza emu waliwo ne bagikwatamu ko taxi bar eyamabaala ag'enjawulo wonna abampise n'abasajja mwena badde batannampita nga mulina amabaala bambi nammwe mbebaza mwebale tugulirawo okwo kuki n'ekirala kye mbadde njagala okukugambamu okwo nebaza abasajja bano balinga basatu bana ab'amaanyi mu Uganda abatubezezzaawo bajefu kiwa Abitex promoter okiwulira abasajja abo ab'amaanyi babalamu abasajja abo balina ekintu kyebataddewo mu music Abitex balamu abasajja abo mbateekamu respect y'amaanyi era ngenda bayimbira oluyimba olugendo bawa n'abasajja abo bapromota abo bamaneja kuba balina ekintu kyebakola nze buno obudde ndiwo nzeka ne balina ekintu kyebakola ekyaddala n'omanyikibwa ate bwomala okutunda wonna niwesanga omuyimbi ng'abayiye ekyo ekinnumamu kyoba olaba mbawa nabo respect eyaki ey'amaanyi Abitex n'akutegeka erugogo n'akuyita n'akuwa sente bambi tamanyi oba bigenda mumusala oba anaafuna ate gwe oyagala ezizo buno obudde osobola okugamba nti otegesa wali ka miliyoni n'omutegeka nagamba mpaako deposit wa milikwesi n'ogikwata n'ogimuwa abantu ne bagaana okujja ne bikusala biyingidde gwe maneja okitegeera ekyaddala ky'obulaba abantu abo mbateekamu respect mwana ateekayo oba aba ku probability anaafuna oba taakole ki oba taafune naye n'akwesiga n'agamba kakuteekeyo kyobula nze musajja nyina omusajja eyantegekako ekakiri eyantegekayo ekyaddala yantegeka mu budde obubi era abasajja abo kyola balina engeri gye bategekamu okwo kyola nze mba ne maneja tuba tugenda kukwatagana mumwekubongo obwo obwange bwennyinamu naye aleeta obubwe tugatte kyola nkugambye ne waba talina kasente nnyo tusobola okugatta nti bwe tugatta ne tumanya nti kino bwekityo kikoze ki omusajja yantegeka nebimukwatamu ng'ampaddeko migundi deposit we ampa deposit wa 300 eŋŋenda olunaku we lwatuuka neteeka amafuta mmotoka ne ntuukayo ekyadde abayimbi abantu ne batajja era nebimukwatamu balansi eyasigala n'omugamba nze okusinziira ku kye nalaba nga temuli bantu kusinza kukina balimu naye nga batini ekitegeera nalaba bwe nti ng'ate ye ayagala kumaliriza ki nga yakkiriza loose emukwate nemugamba mukama wange kitegeera atusooka osibule abalabi baffe ya abantu mwenna abandiko abali ku da mix media mwenna mbasibula nga mbagamba ekyaddala munnoonyerezeeko neyanziza obuwagizi bwammwe neyanziza neyanzeege mbaagala nnyo kuba ndi muntu w'abantu bannange tetugenda ssukkawo wanaamanya n'eddoboozi yankosa eki purezidenti w'e Masaka City mubeere bulungi mweraba abayisiraamu mukulike eyo abanaasobola enky okugendako ku kyaki tubaagaliza birungi byereere nammwe abafunye ebizibu tunyola wamu nammwe nammwe abafunye ebirungi tubayozaayoza kikibanda saababanda Shamitex gwetumanye Uganda Shamitex omwana w'omubanda Shamitex kibanda we Uganda Shamitex kibanda saababanda gwetumanye Uganda Shamitex omwana w'omubanda Shamitex kibanda we Uganda woyi woyi zesitya losi sitya denja
Anyingira nange gwe nyingira e anzalawa nange gwe nzalawa choyatamatira nange gamba timu timu no situasi timu timu no situasi timu timu no situasi peka ko zero sije o kakuweke ngabon pekai no situasi femu nyumbai kutama ingera baby dege sanyuka ho ho poliranza demo baibu fukiriranda we kusupu so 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 po so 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 po so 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 po big up Shabitex Uganda Spice Diana mululinde mbaletira wansubiza njidamu ne Spice Diana yama.